Twagala Kibanda, tufire Alien Skin, twagala Kibanda. Abasajja bamututte, bamukutte, be bamuyina. Breaking news, oyo gwakubiri wa Alien Skin. Kati abantu beyiye ku kkubo nga bw'oli mu kubanga obalaba bawanise ebipande Free Alien Skin. Mu mawulire ge tulinawo, nkusaba nno sooka olikinge. Alien kigambibwa imbu alina mu mikono gy'abobuyinza, era bano be bamuyina ku misango gy'akana n'akataano. Kakati nga bw'owulidde, bakwata ambamu ku majeege abo bawangala nabo abateebereza okuba nti benyigira mu kikolwa ekyatta omwana ayitibwa Namking oba Top Dancer. Musajja mukulu, abasinga ensi esaba justice y'omwana ono, okumanya ekituufu ani yali emabega w'okumutta. Omugenzi nga tanafa, buli omu akimanyi bulungi nnyo, yaleka ayogedde amannya eryamulwana Patrick, nga ye yakuliramu ekikoosi ekyamukuba mpaka kumpi kumukomyayo n'okutuuka ezzira kumwa. Nkusaba nno sooka olabe embeera nga bweri, bano beekalakaasa. Twagala Kibanda, tufire Alien Skin, twagala Kibanda, tukoyo tumanyira buli ssaawa, mumute yonna gye tumwagala. Free Alien Skin. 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 Bamutwalidde kale wadde gyo bakutte bano abaana bajoyi, babatadde ku Sande, poliisi ebeekola, babatadde nakawungeezi kiro, babuzebuze ensonga. Babakwatidde ki? Lwaki bo bavuddeyo? Babakutte ne bavaayo ku Sande, yadde ogenda mu kooti. Tetusirika, tetusirika, okinasirika kyagala tusirike, twogere amazima paka mu State House gatuukeyo. Alien Skin afande. Ewaka taliyo. Omu omu namba tuki? Omu omu. Eki. Mumazeeyo ennaku mmeka nga temumulaba? Kakati njagala tuteese, tugende waka. Bwe tulaba nti abuuse ddala, it is okay, but now it is so early. We don't know about that. He's our neighbor, so we don't know about that. Let's calm down. Mafia boss, nakulabye olaajana kyonna ekintuukako. Nali nnoonya capital mu miliyoni 8, kati ate mbu nze kati endongo enfuukidde endongo, nze njagala kugibalekera. Ogirekera ani eyakuleeta? Ogireka ogidduka, ani yakuyita? Alien Skin bamukwasizza Bebe Cool, yamuyina, yamuterese. Abaana be bonna babadde alina kabira babatadde mu nnyumba eri mu bitundu by'emulungu, kubanga bonna babaagala babeere wamu. Kati Museveni n'ayogera neddamulira ne boogera ne IGP ne bakwata baasi ya poliisi ne bagifuuyira langi ne bagikyusa ne bagibawa gye bagenda okutambuliramu okukola emirimu gye babagamba okukola. Eyo baasi ebadde ya poliisi, Ddamulira gye yagijje n'agibawa. Baasi eno yakukola mulimu ki? Omulimu gwa baasi eno Tugenda kwekalakasa okuva kati paka kiwa ne banaamuta, okuva kati paka ebanamukumyawo ne bamuta. Eggwanga ddamba, buli muntu wuuli. Eno direct order, eno direct order nga nze CDF wa Fangoni, tutandike okwekalakasa eggwanga ddamba paka ebanamuta. Twekalakase paka ebanamuta, paka wanalabika. Abamulana bebo tubamanyi, batambula buli lunaku, tubalaba ku makubo g'emmotoka, tubalaba gye batambulira. Tubatayize naffe, tubakwate, tubakuliko obulumaganyi nga batukozeeko. Tutandike okubakwata bonna bonna abali eyo abamutusizako obuzibu. Tubamanyi, abantu bonna bonna tubamanyi. Tutandike okugenda okubakwata bonna bonna gye bali. Wetunasirika, family bagala eggwewo, egende omulundi gumu. Batusizaako emisango, batusizaako ebintu bingi, naye temutya, tutandike okwogera message eno paka wa Pulezidenti Museveni mutuukeko, amanye biki ebiriwo. Uganda government, mutulaba wano. Tusobola oseka, tusobola okunyiiga. Tubawaddeyo just ssaawa, mutatugamba mubbi gye mwamutadde, kuba muyaye yabuze. Mulowooza byakusaaga? Muyaye yabuze, talabika, rediyo ze teziriiko. So mumanye nti tusobola oseka, tusobola n'okunyiigamu. Saawa 24, mubbi waba tanalabika, ogenda kundabira mbeere. Buli muntu ali awo wooli, twekalakaase, twokye ebipiira, abaana balekere okudda ku masomero, tuwanike ebipande, tusabe free mwana. Bwe tunaasirika, omukulu agenda kutukulako. Tetutya. Gwe buli kanyama abadde nga ku kibanda awo, olina gyova ewamu, olina wajja okumandinga, mutwale obutali bwenkanya, mutandikireewo buno obudde oguwagirawo, kubanga tunasirika ffenna bajja tukwata, tubeere mu ddukadduka obwereere. Naye temusirika. Buli muntu ali waali, mukubirewo emiranga paka tunafuna ekituufu mwana, kubanga buli tunasirika we tuti ffe kooti yaffe eno esimu nakusiika bantu. Twogere amazima. Ffe amazima gegatutadde dduka dduka. Bwe twogera ebituufu bibaluma. Ne bonna abalabe b'omukulu tubamanyi, yabatugambye bonna tubamanyi, era bonna tumanyi wagye babeera. Tubaze ku mbeera ey'amaanyi, naffe tubanoonyamukko, batuje paka omukulu wagyali. Bafangu ne sojja mwena gye muli, temusirika. Bosi yabuze. Abasajja, omuntu sajja bamukwesi, bamukwese ne bamukweka ne bamukweka ne bamuyina, be bamuyina. Buli muntu aliyo, tosirika, tosirikira mazima. Bagala tusirike, batutiisetiise, batukayankange. Tetujja kusirika. Ate okuva nolwayo, buli muntu atole otale bwenkanya mu mbeera yonna gyasobola okukola. Tubeere ku lockdown paka Pulezidenti Museveni bintu wanaabiraba. Bebe Cool, muzeeyi waffe Uncle Ssali, tuyambe. Abasajja bamwe banene ba ene batufuukidde ekizibu, begase ne bafutu soja bonna. Omulundi ogwo beera batulwanyisa bafutu soja aba NRM, bakamiliyoni bonna bali awo. Waliwo abali mu kumbuuza Mafia Boss ali mu mbeera ki. Sijja kubalimba, nkubye ku nnamba ye etavaako, ffe gye tulina etavaako, eri separate nga teriimu. Ate nakomye kumuwuliza lunaku lwaggulu lwe nabadde naye. Nkubye ennamba tevaako, kikubyeko nga teriiko. So simanyi nange kati mumbulire Mafia Boss ali mu mbeera ki, kuba kati nfubye okulaba nga mufuna, simufuna. Simanyi ali mu mbeera ki, simanyi oba ali fit, simanyi oba tali fit. Tebannange, simanyi mbeera Mafia Boss oludde luno gyalimu, naye nga ennamba zonna, ennamba ze zonna teziriiko, naddala eri separate eyo tevaako. Akati okwebuzabuza kubeewo, kuveewo. Gavumenti twagala obategeeza tubuli Alien Skin waali obutasukka essaawa 24, otherwise tugenda kukunga buli omu gwe kivunanyizibwako, tweyiwe ku poliisi zammwe, mutubulire omuntu oyo ali luddawa. Bw'aba nga mumuyina, mumutwale mu mateeka, muvunaani. Tukoye katemba muwe ekisiru. Okay, mulinga abakolera famire emu ey'ekidingadinga, ey'ekidongodongo. Tukoye katemba wammwe. Sometimes mbadde nga njogera nga ndisoka, wabula tukooye. Mbawadde essaawa 24. Nze baŋŋaana okukola live ku luno, ngenda gikola ku lwammwe. Mutuwe Alien Skin nga mulamu oba nga mufu, oba si kyo mumutwale mu kooti. Mwetubakoye mani, muve miti by'ekidongo. Okay, oba si kyo mutwale mu kooti. Mumanyi naye tetunamulabako leero. Ne bababuuza, mumanyi waasula, atwalayo muweza amafuta, wabula omuyayo tetumanyi waasula, tujja kukulinga. Enamba yeeno. Eyakamotoka? Yazze ennungi. Yetangi kuba ekifaananyi ebadde kunoonya kitaba bali bakuwadde esasi liri. Nsuubira be. Babagambye olusooka olunaku olumu bagenda kunoonya. Nsuubira bebbo, kuba sibaddewo na byonna ennoonyesa. Sibaddewo na buzibu bwonna bwonna bunoonyesa. Anti bali kyebakugambye, singa osukka leero bagenda kukola ki? Bazze n'ekifaananyi kya piki. Bazze n'ekifaananyi kya piki. Ate be babaddeko naawe. Ate nga bebakuwadde olunaku lumu jjo. Bamuwadde omulimu. Nokasooka obeereko muwano mu safe custody naawe. Kati oba tetugenda okukola, tetugenda okukola akapiki, ogenda kukampaamu nange netwevugemu, siba kyalibadde ogenda kiringa wana akapiki, fe okakole ki, fe okatuwe. Tugenda kateeka abadde bakunoonyeza wennyini. Otegedde? Otegedde Julius? Akapiki tukateeke wennyini badde bakola ki? Bamunoonyeza kati olwoba otwambadde elementi wali emabbali bajja kujja nga bapaaluuka tubagatte. Wabi?